Kalidinaali Wamala yabadde omutamizi omukulu ku kigo kya Yuda Tadewe Naggulu ng'ayaniziddwa Francis Xavier Kitaka n'abakulisito abalala wakati mu ssanyu mu kitambiro kino mubaddemu n'okufunikira novena ey'omwoleza w'ekifo kino esookedde ddala mu mwaka novena eno etandika buli lwamu kakola sooka mu mwezi ogwokusatu ng'emala ennaku mwenda. Traditionally reminds us that Easter, the source of the joy of all Christians, is getting nearer. Kalidinaali mu kuyigiriza akubiriza abakristo okwazaamu okuzimba ekigwa ky'omukama akubiriza abafumbo okwongera okwesigangana okuliziganya okuba abeerufu mu maka gaabwe fumbo oba okwevaamu babeere abeerufu buli omu eri munne n'abaana nabo beerufu eri bazadde baabwe. Ye Kitaka nga ssente w'akakiiko akasonda ssente ez'okuzimba ekrezia asiimye nnyo obuvunaanyizibwa obwamukwasibwa n'awa n'obujulizi bw'alina kubikira Maria ne Yuda Tadewo agambye nti ekrezia eno yeetaaga obuwumbi busatu era neyeebaza mikwano gye egyebunayira egyamusuddeko obukadde nkaaga. Kale mbadde e Bulaaya nkuŋŋanyizaayo dollars siba wano nabagamba ensonga eyo kati tebasoma nnyo ddiini naye baalaba nga mycosi ntuufu. Never na Uganda mwenna oba Muslimu oba Protestant oba ebiki musonde sente nze nzimbye emizikiti nzimbye. Ate yali Speaker West African Community Margaret Ziwa alaze obalivu balina mu nteekateeka eno. Naffe ekeresia twagala ebeera empya tusobole okubeera nga Yuda Tadewo ali wakati mu mbeera ey'ekibuga ekijja. Abessaza ly'e Masaka olunaku lwa Yuda Tadewo balukuliza ku kigo ekyeruka ya Mukalunga misa eyimbiddwa Musenyeri Silver Jumba. Minisita omubezi w'ebyobulimi era omubaka wa Kalungu East mu Parliament Vincent Bamulanga Kisembi gye yakulemeddemu abeetabye mu kusonda ssente z'okugulira mu ekereziya entebe zituulwako. Musenyoli Juma mu kubuulira essira litadde ku buyonjo mu maka kibataasa okuzindibwa endwadde eziva ku bukyafu. Ebibi eby'obulaga byabwe nga bwe tugambye omuntu agayaalira obuyonjo ayinza okutemula abantu kukaaba omulundi. Margaret Namwanga, Nessie Nauli Abagala Ine, Vox Akide Gulino, Kurabukede TV 1.